Fena mu Uganda wetugere tisawa zito. Tuchimanyi tutukoye government etali mateka. Nga omukulembeze yalonde kwa yalubati chagulanyi senta. Omulonde nebo sango omularu yayika Windows. Nombuza nti anomukulembeze gwanga. Walai omulara jakugamba Robert Chagulanyi Sentamu Bobi Wine ye president wa Uganda omulonde. Nebo chivuza omwana owa nasale ajakugamba nti president wange ye Robert Chagulanyi Sentamu Bobi Wine kategori ya gawumbi de. Labela ku TV ngatuma yimukulebeza afuga gwanga. Chitegeza nti weta kwa updating Windows. Ndani sawete. Tuchimanyi njagala mwetegeleze obufono obuddo bwensi ezibaddemu balumira myoyo baddikiteta na ddala baddikiteta nga sinzala za nseyo baleka ensi bagikoze ekyajabu nga bagitankudde mu bikolwa mu birowoozo mu byenfuna ne mu bikolwa by'abantu ba bulijjo. Mukimanyi nti omusajja gwe tulinga yesi munnansi, mukimanyi nti omusajja gwe tulinga ne asurvived ku kuyiwa musaayi na kutta. Njagala bannayuganda bonna bategere nti okujjako dikiteta siguba muzanyo, kino jana chiba buli referee mukitegere. Okujja ko dictator tukole buli kimu ekisoboka ekiri mateeka n'ekitali mateeka nga yibo yakikola ekisokira dada ekitufu kiri nti okujja ko dictator dictator asobola kuvaako n'akantu akatuna akamujeko asobola n'okuvaako n'ebintu binene bisobola mujjako ndoza mukitegere no rensonge bana Uganda jagala mwetegeke bemba mwade mwesi bagomesemu obamba de mwambala siruwale emu mutaniko kongera ko siwale yokubiri oba ne gomesi yokubiri kubanga je tolekedde Uganda siwangu. Omusajja ono arudde mbuyinza nga babubbe emyaka 36 mukaga weddu esawa zino alemba lemba olwe kaganga ne tulina ebiyenje ebirowooza nti bigenda kusinzira ku ekyo bitaniko kutulunya banna Uganda nabyo njala bategeeza okujja ko dictator tekuba munnyo teguba muzanyo tegaba mazira kabaka fandali ngazi na nowenkofu njala mwetegereze era mutegere bulungi nnyo. Olutalo lujja ko dikiteta luono ne bintu bingi nnyo okufiira obulamu okufiira byenfuna okufiira abantu n'okufiira bintu bingi nnyo ate era dikiteta bavuddeko bintu bingi nnyo ebirina okukyuka era ebintu bino bigenda okukyuka emusuubira okukyuka mu birindi lengera bibasomesa wa manga so njala tegeeza buli munna Uganda ali eyo nti obuvuyo bw'olya obw'okuwamba n'okutta abantu n'okulaba nti Museveni atuuse ku ssaawa ye esemba yo nga takibamutegeera butegerezi nga n'okutta abantu kafuuse kazannyo kitegeeza nti ali ku sayidi esembayo ey'obunafu bwe gwaliyo gwaludde okusituka okulwanyisa ekintu kino kyekisindike kiveewo. Bwe kinaaba kineetaagisa migemerwa gijja kukwatibwa, bwe kinaaba kyetaagisizza kukunga ng'era system bweronto kukunga bannange tukunge okuva ku nsonda Uganda wetandikira okutuuka ku nsonda Uganda wekoma okukunga tegeeza munno kiki ekyetaagisa okujjako Museveni, tegeeza munno kiki ekyetaagisa okujjako dikiteeta, tegeza muno che kitegeza okujja ko dikiteta, tegeza muno chiche kitegeza nga dikiteta avuddeko bino wamanga bibigenda okubanga bibera osinga tujje ko dikiteta mu budde obutono nnyo kubanga tusubira nti sayo na government yono musajja egenda kujibinyika mu nsuwa era na fitani ka government ya fembya wotogerede sawa zino obonero bonna bulaga nti government yagenda dda bana Uganda mu muludde abando kusindika ekintu kino kigwere. Naye mu bintu bino wammanga nga government yene mazoko gwa tulina okweteekateeka n'ebintu bino wammanga ekisooka tulina waliwo ekigenda okujja ekibayita economic change oba economic reforms. Economic change oba economic reforms zino nga dictator mazoko kuvaako mu kaseera mpawe kaaga zino zibeera nzibu nnyo eri abantu naddala abadde mu government ababanga omusoto omukubeko. Tugenda mu constitutional change oba okukyusa semateeka nakyo tekiba kyangu nnyo, kyetaagisa abasajja abagezi abaagala ensi yaabwe nga tebeetiriridde. Tugenda mu political system, tugenda mu political system ey'okukyusibwa okuva ku eno ebaddeko okudda ku gye twagala nago si muzannyo. Tugenda mu kukyusa ebiragiro n'amateeka mu Uganda oganako si muzannyo. Tugenda mu kukyusa enkola eyabayingira n'abafuluma eggwanga okulonda bamu n'okusengejja enkweze engeza tuyingiramu agona gosimo za nnyo kitegeeza ki fesawa zino abalindiridde okutwala obuyinza nga nenda bugisimu fungize ensonga zino zenjogedde mu zitunulire nnyo nerise joji era nsaba mwenda bekikwatako bwe mba mutudde mu meeting ezo buli mwata alikuwa okwetunulira kikyasobola okukola era tumanye zino ensonga tugenda zikwata tutya mutunulire nnyo ensi ezikyusiza obuyinza nga zijja ba dictator mu nsi
ebintu bino byenjogedde babikulu nnyo. Ate era kyemba mulina okutuuka okukola mutegeeze abantu bano nti okukyusa obukulembeze obujja kumusibira mu bwa butwala obulamu bw'abantu buli muntu abeere nga yeetegese olw'ensonga nti guno si muniino oba muzannyo wabula ekintu ekigumu bweddu kye tulina okweteeka ffena lumba na Uganda nga tetweyawuddeemu wadde eggwanga wadde ddiini wadde okwesosola mu ntegeera mu kwewula mu ntegeera n'ezikiriziganya mu bintu byonna. So buli muntu ali ewena weetegereza ekintu kino ng'okiraba bulungi nnyo engeri gyekigenda okugenda kubanga mulimu n'ebiyenje ebimaliriddwa okugamba nti ttaamu egenda n'ebyayo eyenjogera ne masomero ebeerayo ng'ogenda kuva mu ssomero n'ogakanyono n'ebino ebisigadde abanajja banaabitegeera. Mu kino nga kimaze okubeerawo nkyali mu kiggulawo gye tekinnaggwa. Tulina akaseera akazibu nnyo nga tumaze okujjawo bansanga bisibe bano bansi yaleeta. Mujukire mwenna abali ku Twitter, abali ku bwenyi bw'ekitabo ye Facebook, abali ku WhatsApp, n'abali mawulire wepona abawandiika ebyafaayo. Mulina okumakinga sure owokola ekigambo kino wammanga kyengendo bategeera, kyengendo bategeeza. Buli muntu gyali okuva mu 1988 wandiika wansi amannya gaabo bonna abaali mu lutabaalo lw'okuyingira eggwanga lyaffe mbukyama. Ne beetaba mu lutalo olwatta abantu. Bwe baloza nti lutalo luno lwajja kununula ggwanga kumbe lwatuzza buzza mu buvuyo. Muwandiika buli muntu yenna omulamu akyaliwo eyali mu kikolo eky'okuwamba Uganda mbukyamu. Kabere w'amajenga waali, kabere munnaddiini nga waali, kabere munnabyanfuna nga waali nga yeetaba mu lutalo luno. Bonna balina okuddamu ebibuuzo ebirina babuuzibwa mu ngeri eneba ebabuuziddwa. Kubanga tukitegedde ebinyeti abantu bangi nnyo abeefuula kye batali okuyingira mu Uganda okuva mu 1985 n'okutuuka mu 1988 okutuuka abampi mbeo ne bayingira ensiko okusaanyawo eggwanga lyaffe okutulituusa ku zero gyeraleero. Mulina okuwandiika abantu bano ky'ovaola abantu bano abasajja bebuzaabuzanga bafuka banaaba nti gonna mazzi kumbe ekyokukola bakimanyi nti bonna bakyali muzannyo gwegumu okutubuzaabuza. Ekyo nga nkimaze. Wajja kwetaagisawo akakiiko ke Twitter Reconciliation Team. Eno ttiimu y'abantu abakuze emyaka abakyalina empeke emera abasobola okuddaabiriza abantu abafunye obuzibu abasobola okuba nti boogera ensonga eziwulirwa abantu. Muno mwe muli abakulembeze ab'ennono, mwe muli bannaddiini, mwe muli abantu abakkirizibwamu abantu bawulijjo nti wayogera ekigambo ensi ewulira era n'etebenkera kubanga ensi zonna ezijjako dikiteeta naddala nga si munnansi zisanga obuzibu mu kuzza emitima gy'abantu mu nsi mwe babadde babawangaalidde olw'ensonga buli muntu aba alina ekiniga oba aba alina obusungu ku muntu munne bw'ajjukira gy'avudde nje baba batulugunyizza ebbanga eryo so nga ate ffe mu Uganda tetuli bayiyi ba musaayi nga bo bannabantu. Mujjukire zonna ensi ze babaddemu zibaddemu okuyiwa omusaayi ffe kuffe kye tutayagala naye nga ate bwe kinaba kyetaagisa kiyinza okuba olw'ensonga nti enkwa bw'ebejja ekuluma bulungi nnyo n'ekunyonyonta omusaayi ate bw'oba ojjejjako era okunyulako nkunyuule. Ekyo kye kiggulalo gikyaleero kati ntandise information. Njera muntu agengira wano omukyala gwe bayita Nabakoba Judith ayagala mbu ayagala ba MP okudda mu kifo emitiyana mwe baamujja. Njagala mukwate olupapula n'ekkalamu basomese akakodyo kano akagenda mmaaso. Vidiyo etandise ekiggulalo gye kiwedde. Naye ekiggulalo gye nga tekinnaggwa, ekiggulalo gye nga kiwedde, njagala tegeeza bannayuganda mwenna, kasooke mbazannyire vidiyo eno, ekiri ku kisaawe Entebbe. Waliwo obubbi obutaagaliza enkwezenge eziri ku kisaawe Entebbe. Nga we twogerere essaawa zino ku kisaawe Entebbe wafuusewo okulemesa bannayuganda banneekolera gyange abagenda okukola emirimu mu nsi ze baba baseeyagadde. Waliwo omukyala gwe bayita Prima, mukyala Munyarwanda, mukozi wa State House nga ali attached ku Uganda Airlines. Ntegezeddwako nti ono omulimu gwe gwakulemesa buli munnayuganda yenna atalina tiketi ya nnyonyi nga evudde mu Uganda Airlines. Katugambe ogenda kulinya fly Dubai oba Emirates n'ennyonyi endala ng'omukyala ono alemeseza bannayuganda basukka mu 10 okulinya ennyonyi ng'era yaatuuka abasanga mu parking wepo ne wali wennyini bakeberera nakuga nti oba tolina tiketi ya Uganda Airlines tosobola kulinya ennyonyi eno okujongo ina Uganda Airlines. Omukyala ono awambadde passports z'abaana n'azitwala bange. Omukyala ono Prima, mukyala Munyarwanda, alina amanya okuva mu order from above nti alemeseza abaana bangi nnyo okulinya ennyonyi mu bintu by'ekisiro. Otogenda ne footage gwe nafunye alaga bannayuganda abali stranded ku kisaawe Entebbe ng'omukyala ono amaze obalemesa okulinya ennyonyi nga yagamba nti buli muntu alina kubanga alinya Uganda Airlines oba talinya Uganda Airlines
tosobola kulinya ku kisaawe entebe era olinye ennyonyi ogende gy'oyagala. Kino kyaviiriddeko abantu abaguze ticket okulinya Fly Dubai okugenda mu nsi gye balina okugenda okuyita brand manager owa Fly Dubai n'agamba nange nange ndi mugwira na ye omukyalo nosiru wasoso okulemesa abantu bana Uganda okulinya Fly Dubai okugenda mu nsi balina okubeera guno mulundi gulinga gwa musanvu ngalemesa abantu kitegeeza nti muna Uganda aliawo yenna eyalemeseddwa okulinnya ennyonyi ya Fly Dubai ekitono nnyo yayononene kubanga tiketi eba ya tuwe kuba tosobola kuyita ku kisaawe entebe nga tolina tiketi ya tuwe oba return ticket kiba kitegeeza nti ekitono nnyo